era biki ebyetaagisa yohanas litalaaka lwetuuka nga bagiyita bayinuuna al-kubra era ddi lweyitibwa bayinuuna as-sugura. Naam. Naam. Waliwo gye bayita bainu bayinuuna ne bainu bayinuuna, bainu bayinuuna al-kubra wa bainu bayinuuna as-sugura. Muganda waffe atunnyonnyodde mu mbeera ezo sallallahu ilayhi, naye twagala kutunuulira ddi lwebeera bayinuuna bainu bayinuuna sugura ddi lwefuuka era biki ebyetaagisibwawo. Masala gano tugannyonnyodde bulungi, ekitaba kinnyo tugannyonnyodde mu nnyonnyola muqni'un, muntu avaawo ng'ategedde bulungi. Bayinuuna bainu bayinuuna sugura ddi lwebeera bainun bayinuuna sugura. Waliwo agimanyi? Talaaka tuzaawulamu emiteeko ebiri. Waliwo raji'i n'endala eyitibwa bainu, bakomaawo bainu ne raji'i. Bainu oba tajja kudda, raji'i aba ajja kukomawo, naye nga mu raji'i ate mwe muli bayinuuna asugula. Mubitegedde? Talaaq yanqasimu talaaq ila qismayn aw qismayn, yanqasimu talaaq ila qismayn. Okuta omukyala kulimu ebika bibiri. Waliwo kubayita bainun ate endala eyitibwa raji'i. Bainu aba tajja kudda, chansi ziba ziweddeyo. Ate raji'i giba emirundi ebiri, chansi ez'okudda ziba bbiri, gusooka n'ogwokubiri. Bw'oyingira ogwokusatu bainun ebegenzi. Kati mweno raji'i ate mwefuukira bainu bayinuuna sugura di. Naam Sheikh. Bayinuuna asugura kwe kubeera yetwalaka omusajja yawa omukyala naye nga agenda kubeera nga azanyira muzina ebbiri. Ebbiri zino ebisooka nga tanagenda mwezi, naye mwezi ebbiri mwazanira oba nga muwadde ogusooka oba ogwokubiri, mwezi ebbiri then kwongerako omukyala oyo idayo agituula neggwayo emyezi ya ida nebiggwayo, naye addamu n'abeera naye naye ng'amuwa amahali mapya n'abeera. Awo gye bayita bainu bayinuuna sugura. Ebeera raji'i ddi? Senga batawezezza myezi 3 n'amuddizaawo mu wiiki emu, ebeera raji'i. Awo baawo ntegereka myezi amutadde mulundi ogusooka, naye nnaku 2-3 n'amuzza. Wala shay'u alayhi, talina kyakola kyonna, eyo bagiyita raji'i. Naye bw'etalantuka n'ekoona emyezi 3 ne giggwaako, jjukira nti chansi era aba akyagirina emuzza, kati n'ayagala amuzze, oluzzi olwo bayita bainu bayinuuna sugura. Tamuddizaawo walakinna bi nikaahi jadid wal mahri jadid, ne bibeera nikaahu wal mahri jadidaini, bibeera bipya, n'ebigenderaawo byonna bibeera bipya. Eyo gye bayita bainu bayinuuna sugura. Senga taweza myezi 3 n'amukomyawo,
ejibayitani bajitani أيها الإخوة انتبهوا إلي تغامبي سنغامتا ولطول سوكا ولم تتم 3 أشهر مشارو نتويزا ميزي ساتو من خلاله مبيري ينامز أوكا يجبيتان رجعي يجبيتان رجعي ولا شيء عليه إمام توينش وقلا مشاله الزبوز غوبو يقد ولكن فإذا تمت 3 أشهر بجوة ميزينا أمين يسر وأردت أن تراجعها نو يقالوا مكميو إيبيرا بينون سقل بمهر ونكاح جديدين قدامنا موابطنا مهر مبيا أما بينون الكبرى يتلانتك نسكا كميرون يساتو omuntu ogwasooka n'akomawo n'ogwokubiri n'akomawo kati omutadde ogwokusatu kati yo falaisa laha haq an tauda olutadda fi dhimmatika mu buki mu kontro oyo mu bufuzi bula illa ba'da nikahi zawja ghayrahu okujjako amala kufunayo omusajja omulala atali ggwe n'amuwoowa وانتهى منها نينا مكوة من في نفس سبيل غايتا مكوبة يريتو مكارا فعندئذ يمكنك أن تراجعها سولوكمكم ياو بعد المدة بانغ الوان بلي أمازوك مفهوم بيلي ebitwa byogera ku mulundi guli ne tubinnyonnyola twagala kutunuulira twalaka twajogera byonna twagala kutunula ku idda عدتها إبانغ لياتولا وما معنى العدة؟ العدة هي زمن الذي تعتد امرأة من خلال طلاقها إبانغ لياتولا omukyala ng'alinda ekiseera kye kidde oba kiggweko bumuzzi oba tomuzza ebbanga eryo baliyita al-idda ebbanga omukyala lyatuula ng'ateereddwa omusajja hadhihi tusamma al-idda al-adad ziri ssatu iddaat ziyinza waliwo iddatu الحائض مشالا ngakyagenda mu nsonga bagita iddatul haid kyala agenda mu nsonga idha tulqat laha muddatuha ayina ebbanga lyatuula wa iddatu aisatun iddatun aisa ymukyala akutusewo ne hiid takyasuubira genda mu nsonga omukyala iddatul hamilun aw hawamil ate waliwo omukyala ateebwa ng'abadde alina olubuto idda endala tusamma iddatu alwafaat ebbanga lyatuula ng'omusajja amufuddeko maata zawju anha baawa amufuddeko ma iddatuha atuula bbanga ki waliwo ne iddatu mustahaada المستحاض هي امرأة التي يخرج الدم من فرجها على سبيل المرض استمرار الدم على سبيل المرض
ye mukyala avamu omusaayi naye nga kirwadde, tusamma mura'atul mustahada, abalwadde obulwadde obwo. Amma iddatul haid, mukyala ateereddwa ng'abadde agenda mu nsonga, mukyala tannaba kutukawo mu nsonga, wa tallaqaha zawjuha, bawe naamuta, fa iddatuha thalathatul quru'. ثلاثة القروء، وقد اختلف العلماء معنى القروء، أبا من يبايا وكان ثلاثة القروء. ما المقصود بهذه الآية الكريمة؟ الله يريد تجيزاتي بثلاثة القروء. ذهب بعض أهل العلم أن القروء تتجيز الحيض، تتجيز إندوال الساتو، nga mwe muli Imaamu Ali ne Ibn Mas'ud ne Imaamu Al-Hasan Basri ne Abi Musa Al-Ash'ari, wa kadhalika ne Imaamu Tura wa Imaamu Al-Awza'i wa Imaamu Thawri. كل هؤلاء يقولون معنى قروء أي دم حيض، الوالد على السد. وكذلك إمام أبو حنيفة. أما لا بقمت الله لا تجيزا طهر نتكلا تبا تجيزا على السد، وبلا والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة القروء. قروء يقول أهل العلم ما معنى القروء؟ أباسو كيباغا منتي نغبي تبانيو نيودي مام علي أمير المؤمنين علي نبا باغا منتي الله يلا تجيزا حيض، أي نقلوا عليه دوال السد. أما ابن عمر، إمام ابن عمر وكذلك زيد بن ثابت وأمنا عائشة وكذلك الصادق نباكر والإمامية والزهري والشافعية bo bagamba nti ekibaali bategeeza alquruu maanahu tuhuru, ziba ntukula, tekuba ndwala, ziba ntukula. Allah kyali ategeeza nti walmutallaqatu yatarabbasuna bi anfusihinna thalatha alquruu. tubategeera ayuha nas, hadha ikhtilafu ulama fi kalimati quruu. وما هو الراجح؟ ماذا رجحوا في هذا الأمر؟ وكذلك كتب إمام ابن التيمية كتاب زاد معاد، وطال في هذه المسألة ناوان فينيو تفسيري كيغامبو قروع، فرجح قول فرقة الثانية، فرجع قوله أي قول فرقة الثانية أبو كبيري ممرياني ممري ابن عمر ممري عائشة رضي الله عنها، زيد بن ثابت، صادق، باكر، الإمامية والزهري والشافعية وغيرهم. بوبا غامبا المقصود طهر وليس حيض. نتكلا تبا تجيزا ndwala ntutegerekese. Amma Aisha
الآيسة التي ارتفع عنه دم الحيض، ارتفع عنه دم الحيض، أو ارتفع عنها دم الحيض، ارتفع عنها دم الحيض يسمى إيه؟ الآيسة. يموت يئس أي عدم الرجوع، تشا صوبرا، أكسيا أيس الرجوع، تشا إلى الصوب أنها ستحيض يسمى إيه؟ تسمى إيه؟ إلى آيسة. فإذا طلقت يبوى بانغا تيردوا فما مدتها آتولا بانغا تي بوبا غامي بانغا لياتولا 3 أشهر. آتولي ميزي ميكا ميزي سات، آتولي ميزي سات. ومتى تيأس امرأة من حيضها banga ky'omukyala lw'abeera nga takyalwala. Muddatul ais, ebbanga ly'abeera nti kati oyo akutuse mu kulwala. Fiihi aqwalu inda ahli al-ilm, abamanyi bagamba ki? Abamanyi bagamba fil 50 sana إذا بلغت امرأة 50 سنة فلا تحيض تسمى الآيسة. ولما تشايتي بالوالا بكتوكاو كبانجيلو. هذا قول عند بعض أهل العلم. مين مبتغير بينهم أيها الناس؟ منتغير. نعم إيه. لذلك مياكا تانو مشالا باكو تسيو. وقال بعض akutuka woddi idha balagat imra'atu 62 senga wezi myaka nkaga mwebiri fala tahid tusamma aisa ay la tarju alhid taksub ila yugina munsonga irtafa'a anhu alhid ulwaba viridwa ko kulwala. ولكن أمنا عائشة رضي الله عنها قالت يا عائشة يريان ينرقون سونغي قالت يا غامب إذا بلغت امرأة 60 سنة أمين إذا بلغت امرأة 50 سنة مشالبا وزي مياكا تانو فلا حمل لها تسبولا كفونا لغوتو. Kitegeza nti atala tafuna lubuto awolo irimu. Omuntu okufuna lubuto amala kubanga alwala. Atala tafuna lubuto. Ekyama. Awolo waqfun. Ino kuyimira mawo. Omukyala atala tagenda mu nsonga beguli. Owa kyagendamu. Lidhari yebwa agamba n'agamba قول الثاني nti 60 mchala baweze miaka 10 فلا تحيض إذا كانت عرب وإذا كان عجمي. إذا كانت العجمي بوابيلا نسم ولب مقول عجمي نسم ولب فمدتها 50. ولماذا العرب 60؟ دواتي لأن طبيعيتها قوية naturally boba gumunyo mbiru gwa bigulwanyisa nnyo kubanga kugenda ko maaso mubitegera naye fefe bankuke tutikigenze tukoma ku 5 kuba tuli banafu naturally. ولكن العرب omuwalabu yatolongotokera ddala ila 50 ila 60 sana yatuuka ne ku 6 wano nasobola okufuna olubuto. فلذلك سنغو مشالا فنا فإذا رأت امرأة ومشالا بوالاب مساي بعد 50 عاما أو 50 سنة
هل هذا يعتبر حيض أم لا؟ بني تلي مفقه تاغلا تكوكوكي مجا كويبوزا انت تيغا تمولي مبايا نيغيدي تلي مفقه أحكام فقهية تاينا شاركا كونغولو nga takitemyetemye ntegerekeka singa atalaba omusaayi ng'awezezza emyaka 5 n'ayitamu thumma hadat ate n'alwala هل هذا يعتبر حيض أو دم فاسد؟ musaayi ogwo tukubala nti hiidi oba nedda kibuka kikulu nnyo okunnyonnyola awo mukazi Mwarabu oba mukazi Mufirika. Ajami kitegeeza buli atali Mwarabu yenna bamuyita ajami n'oba oli mweru otukula ng'olugoye oyitibwa ajami kasita tuba Mwarabu. Ffenna Abafirika n'Abazungu ffenna tuli ba ajami ku Bawarabu. Kati senga mukyala alaba omusaayi ng'amaze okuweza emyaka 5 hal yuaddu hiidu atwalibwa ti hiidu oba damu fasid? Naam. Lwaki tugitwala nga hiid? Al-illa labudda an tuallila. Lwaki tugitwala nti hiid? Seeka leero mulala nnyo. Seeka labika yenywedde kaseera si wa bulijjo barakallahu kyekyo olw'ensonga nti si wagere tebaagera nti 5 kati bw'aba azzeemu n'alwala aba ali mu kiseera ekisuubika nti omuntu asobola okugira ki okulwala. Kati omukyala oyo atuula emyezi emeka? 3. Ye ng'omutadde atuula emyezi 3 netugibala nti yogundi eweddeko. ثم ننظر إلى حوامل أبنبوتو أو حامل مشال وينبوتو فعدتها أطول بابا متدى ينول بوتو بعد الوضع إذا أنجبت امرأة المعتدة ومشال ينازال ngabadde yateebwa faqad intahat muddatuha banga libali weddeko fa idha arada zawjuha an yuraji'aha bwayagala agira ki amukomyewo kikyalina okukola ayuha nas ayuha alfuqaha Owanifasi tebamuwoowa. Owanifasi tebamuwoowa Sheikh Ibrahim oba Muhammad maybe something like that. Bamuwoowa oba nedda? Era lwaki tebamuwoowa? Anti mwe mbyogedde. Tendekero ly'abaseeka muli baseeka mugenda kusomesa umma. Allah bawe yinimu y'amaanyi. Bamuwoowa tebamuwoowa? Temwawukanye n'okufa sinaba kufa walla bamuwoowa tebamuwoowa nkyalina wano ku katanda abamuwoowa tebamuwoowa. Ekituufu kiri ki? Katufune ekigambo kimu. Mukyala ali mu hiidi bamuwoowa tebamuwoowa? Ki ekigaanisa? Ki ekimugaanisa? Nabi sallallahu alayhi wa sallam inna al-muslima la yunajjis. Baka bwato tugamba tubayita muntu munajjisifu nga musiraamu la loga ndi najjisi eyo ng'ovubye musiraamu la yakhuba osobezza. Inna al-muslima la yunajjis.
juzi tubugobye endowooza bamuwoowa tebamuwoowa nawe imaamu ثلاثة القلوب ولوش بيتا مناطي ولوش بيتا مناطي الدليل يعني يلمو النونجي نيدلا okuteeka okuinsaatinga ddaliiru ng'ejaawo oyinza ogirabira ddala n'ogiraba naye ng'ogitaddewo la manaati daliil butya bw'olaba ng'oteeka daliiru nga woogitaddewo ewo okusobola okugyogerera manaati daliil lwaki tebamuwoowa ayuhanas taata w'omwana ono yamufuusa ayinza okuba nga akyasuubira okuzzaayo mukyala taata w'omwana azaaliddwa tuli ku lugendo lwe lumu ne sheekh ani amuwoowa n'obuuza nti bamuwoowa n'egamba tebamuwoowa akati bwaba ngaoli yamuwagundi iddayo yagwako emyezi takatengayomufa ng'amala okuzaala kitegeeza onaaba asobola okukola ki okumujja kati waliwo omutwalizakuwa mukyalo okuleka taata w'omwana ekyoliko nti akkiriza omuwoowa mu nifaasi ye kubanga jjukire nti ebbanga liweddeko bwe liggwako seeka batusomesa bagiyita atye bayinoona sogola singa yamuddiza tanaba kuzaala tewaliwo mirerembe gyonna zabuza kintu kyowaka naye idda eweddeko yakumala kuteeka mwana wansi obujulizi butugamba nti omukyala amaze idda bweggwako ng'oyagala kumuzza okola ki omuwoowa bupya n'amahali mapya kati ono mwana agenza azaaliddwa bazzayo buzza nga kyayo oba alina kumuwoowa bupya awe tuli era ge masala getuvaako mabega wali kati gono ga lubuto oli abaye talina lubuto namala emyezi gy'emeka 3 ye idda ye kati ninjagala muzze his excellence agambye nti olwomuwoowa bupya n'amahali mapya wahatha qawlu tayyib kati noono idda eweddeku mu kuzaala kuno bwe yakulemye okuzzaayo nga tannazaala yakulemye kati azadda toyagala omuzzeeyo n'akaana kakulabikidde bulungi kiba kitegeeza naawe olina kukola likewise olinga oli temunaba kuntegeera kati naawe olinga oli kati omwagadde ogenda kumuwoowa naye ate kati yatobye mukyala atobye bamuwoowa nedda awe tubadde kati okola otya temunaba kuntegeera yohanansi masala wagawanvuyizza gwe wennyini mukyala n'azaala temunaba kuntegeera yohanansi masala wagawanvuyizza gwe wennyini mukyala n'azaala kati azadde ate oyagala dde fama yafal asaana kukola tugamba omukyala tateebwa nga ali muhiit twali kimuganda kumuwoowesa nga ali muhiit ali mu nifaas kokuwoowa kirala n'okutta kirala talaaka la twagita talaaka bidii ezimu ku talaaka ezigaanibwa bidii kwe kutaa mukyala ng'ali muhiit au nifaas au fi dhuhuri jamaaha fiihi oyegasse naila amma nikaahu yakhtalifu an talaaq olusobola ogira okumuzza walakin la tujamiuha kyoyina okugumiikiriza ekyo temitegedde komawo awaka mukomyewo muwoowe kubanga wayagadde amale kuzaala ate omutekemu kasente kamahali genda omuwoowe naye la tujamiuha hatta tatuhura okutuusa nga tukudde olwo genda okola emikolo gyo nga bwojagala egya palamenti hakadha alhamulu wa iddatuha au iddatuha mukyala bwatyo owolubuto talaka mini idda ye bwetambula tuli ku idda talaka twagimala tuli ku idda kati
kati wasigadde omukyala yaluwa mustahada المستحاضة waliwo mutawaffa anha zawjuha waliwo idda teeyo idda eyo omukyala afiiriddwa baawe takyali wammaka muno atula idda agende ekyamuleeta wano baawe faqad maat kati kyalina okukola an ta'taddu iddataha thumma tughadir tuula iddayo ogende wa iddatuha 4 ashhuri wa 10 Allah yagamba tateyo yatuula emyezi gyena ali awo emyezi ena begigwako n'ennaku 10 tulagende afuna omusajja omulala kuba ono takyalinawo chance nemmaka gano tabeeramu kuba takyalinawo mugabo okujjako ng'abaana be bebamuwadde chance naye ago mumaka tatuulamu avaawo n'agenda n'apangisa yamuleeta wano yafa kujjako abaana nga bagambye munne maama okibabeerako awo naye be bagamba nga talinaamu baana mathalan bali ne batamukkirizaawo wa min haqqiha an tughadira ayina kuvaawo agende taga nti maka g'abazze kambeere wano nga namwandu tabeera mu maka ga bbaawe kubanga alaaka yakutuse dda kati ali ajinabiya fulena mu maka gano okujjako abeerawo ng'asasula buli mwezi gwasulamu ng'asasula sobola okubeerawo mweyembeera tukkirizigana ne banyini nnyumba buli mwezi n'asasulwa mitwalo gye tuba tulabye kusinziira ennyumba weeri awo ntegereka idhan beriggwako ennaku 10 emyezi ena n'ennaku 10 tokkirizibwa kuwoowa mukyala ng'akyali mu idda ezo zonna ze tulabye waggulu omukyala tawoowebwa kiri haramu okumuwooyo kati ayinza okugatta iddataini عدة الوفاء وعدة الحمل أيهما نقدم singa badde akyatudde idda yaki yakuzaala musajja yamutadde idda y'okuzaala aba tannabagimalako mwami n'asenguka n'asinkana Allah we famadha nasna kati waliwo idda y'okufa ne idda yaki y'olubuto olwo tukola tutya faidha anjabat bwazaala qabla intihai muddati alwafa faqad intaha al-amr biba biwedde tagenda n'eri ekutukidde awo awo ntegerekese badde bakamutadde alina olubuto muzeeyi yafudde hatta ne bwatubanga tumutaddeyo eri abadde yamutadde ng'alina olubuto n'azaala nga batwala mayiti kitegerekese ati ayagala okuwoowa atandikira awo tewali buzibu oluva eri okuteekayo oli ngeno bawoowa tewaba buzibu lumala okuteekayo oli oludda eno waggulu nga tuyitamu wali mu kutuwoowa azadde kati aba akutuddewo iddatul wafa tuba tetukyagitwala mu maaso kitegerekese kati wano tuba tugenda kuwoowa mukyalo oyo afune amaka mapya kwolwo olunaku lwennyini tewali kigaana kasita okuziika kuggwa naye oba tebanaba mutwala nyumba mwali ne mufuna akasenge bagenda okutwala bbaawe abadde bbaawe ngenda okuwoowa kuweni kitegerekese tugenda okuvaayo muyiwako ettaka ngono mukazi mufumbo ddala kukwatira kubba wakuba emiggo naawe n'ogitegeera idhan bakuziika ono mukazi muwoowe lidhalika iddatul wafa tusobola okukwatagana bbiri waba tafudde tugenda n'emyaka emyezi ena ennaku 10 amma almustahada
omukyala ateereddwa nga alina obulwadde obw'omusaayi ogwo bw'aba asobola okubyawula okwawula hiidi n'omusaayi gwe guno ogw'obulwadde atuula emyezi emeka naye batakisobola sanatul kamira mwaka mulamba yeba iddayi wabitegereka era bw'aba yawula omusaayi gwa piriyodi ng'agwawula waliwo abatabyawula nti kati yalwadde oba teyalwadde oyo amala mwaka mulamba yebeera idda naye bw'aba abyawula ng'ayawula omusaayi kati nalwadde eno hiid weeri nestahadha weeri sobola okubyawula abibala bye biggwako kubanga tumanyi bulungi omukyala wa istihadha ava mu musaayi ogwo gw'obulwadde bwe guba nga gujja negwa hiidu ne gujja abalako ennaku ziri wamalira ennaku zitasaala so nga ate zisigadde asigala asaala atunuulye ze ennaku zayingiddemu taddamu kusaala bwe ziggwako n'agenda mu istihadha ye neyeekola ng'obusira bwe bumusomesa eri n'agenda mu maaso ezo zetubadde tusomako olwaleero zikwatagana ne idda kitegerekesa nozimabega twasoma ku talaqatu muallaqa twagimala talaqatu muallaqa twagimala yasembayo tujje ku kino kyetuliko simanyi oba twagisoma banidda twasoma talaqu muallaqa ibadde erina okubeerawo then bino byetumaze bibeere nga bijja muallaqa terina bigambo bingi wabula yeetuuka nga wagiteekako akakwakkulizo mukyala gwe bweligenda ku mbaga nkutadde hadhihi omukyala oyo tolaka ebitwa muallaqa yinza omuga nti senga obudde bunaakya wallahi ojja kuba mutte enjuba nevaayo gwegenda bwevaayo bweppa mukyala aba mutte wabula gairu mustahil senga akola akakwakkulizo nga kali mustahil olwo talaka tetuuka bagiyita lagawi talaka lagawi yeruwa nomugaa nti senga engamiya eriyita mu mpiso benta senga endiga eyita mu katuli k'empiso koli mute talaka bagiyita talaka lagawi la yaqa allaka ala amri mustahil yajiwadde akakwakkuliza akatisobola kubeerawo wamma alladhi yastatiu an yaqa akateekeddwa okubeerawo bekabeerawo faqad waqa talaq nga kaluwa obudde bwe bukya ng'okyali wano kutaddi allah n'abugera ne bukya balas talaq eba yalumyedde oba agenze batagenze bera talaq eyo nga tugibala mulundi gwayo gutuuse bagiyita talaqa muallaqa kati okwalaka kuno kulimu emirundi ebiri waliwo shay'un ma'dum kitasoboka kubeera mustahil nokikolako akakwakkulizo ka talaq fala yaqau talaq amma alladhi yaqau mumkinu an yaqaa faqad waqa talaq idha waqa shart singa akakwakkulizo kabaawo ne katuuka eba talaq automatically tuteekana kigambo waliwo talaq eyitibwa tawkil n'otuma muganda wange oyo agenda nteeri mukyala wange yaqa tuga nti waayi genda omukyala oyo omugambe nti mutadde nga nekitaawo awulire ne bwabaawo yogera talaka beetuuse ntumiddwa wano haji abdulmajidi antumye agambye nti akutadde muwala wo mutadde takyali mukazi wange ne waba awulira talaka bemaze au kitabata sobola okuwandika akabaluwa n'okatwalayo era waka talaka beetuuse amma ey'okusimula yeetaagako abajulizi sindikira message nkambwe eyo labudda an yakuna hunaka shuhud wateeka okubeera abajulira message eyo ayinza okuba nga yagikutte muntu mulala nagati kammute kitegerekese ayinza okuba muntu mulala
n'agiwandiika ng'akutadde nga naye balo takimanyi nako mujja wayinza okufuna chansi n'agikwata mbizi gwe nkutadde okuva leero n'agikusindikira namukoze ekinzi la talaqa la yaqul talaqa illa bishuhud ono agiwandiisa alina okuwa baki abajulizi kitegerekese idhan tubadde ku hudud oba iddat entuula z'abakyala ne buli mukyala mu butondwa bwe aweddemu essuubi waliwo manyinazi yabadde maze emyaka giwezeeko nga talwala naye olwagenze mu umula bweppa naye asusse emyaka 5 yazzeemu kitegerekese yazzeemu ddala kati tugambe talaka manya hiid oba si hiid hiid yankubidde nangamba wallahi sikirabanga ebbanga nalinze nabiva nako dda naye kati ate nabonese buto nkole ki ngende mu maaso n'emikolo gya hijja nkole ki beebitu kimbadde nyagalamu kyeki nti yazze mu myaka gye tusomya 5 nga yagaweza dda ate kati yazzeemu n'alaba hiid kati fama hukmu dhalik yu'tabaru hiidun aw la yu'tabaru hiid yu'tabaru hiid lakin yu'tabaru hiid kubanga ebbanga eryo omuntu asobola okulwala waliwo n'aba 60 baba bogeddeko dda eri waggulu katana bakutuuka mu 60 kiyinza okuba nga obutondwa bwabwe nga obuwe bukyatambula ate tebagamba nti 5 tagasukka teriyo bwino agamba nti ateeka kukomaawo mu ngeri efaanagana bwe subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin allah bana bawadde obusobozi ko King Fahadi nga bwe mpulira ndowooza lwali abagenda okusulayo migugu misibe tulidde nti yatandise leero kuba mwavuddeyo buvi wamugenda allahu alam naye ngaenkya batandise olwaleero enkya emisomo gigenda kuba omubujja ndowooza n'ekiro kyaleero wabarakallahu fikum mugende muyige baana aba bafunye obusobozi bali mu gye bali barakallahu fikum waliwo alina ekibuuzo wataba zindalo guddeyo eri imaamu agusalira amagezi namu barakallahu fikum kiraki ekitiibwa allah omuntu wagezaako okubeera nga amusikira mu mbeera y'okubeera nga ateeka ebiyiiyo mu nkola ebigezo ebisinga biteeka mu mukyala baba wamala naye muganda waffe abuuza nti lwaki ebiseera ebisinga omuntu bw'ateeka mu nkola eddiini ya allah naddala omusajja ate ebigezo biyita nnyo eri omukyala eyo sunna mu nkola y'owekitiibwa rabbana bw'aba akwagadde nnyo naddala omuntu asembera gy'ali amussa bizibu abireeta mu mbeera yonna omukyala yayinza okufuukuuka abaana bayinza okufuukuuka oba ebisolo awaka kati idha ahabba allahu abidahu ibtalaahu allah bwakwagala nawulira nti omuddu ono nga mpulira mwagala ng'ayimbula agazibu ayinza okuyimbulira omukyala mu mbeera efaanagana bwetu kati ye kyaba ayagadde kukuba kwagala kwe n'ayita mu mukyala biyinza okuba gwe sente ne ziggwawo ate ng'akwagala nnyo gwe n'oyomba n'omulangira yoba oyagadde omumulangira naye idha ahabba allahu abidahu ibtala fa in raddiya bw'aba nga asiimye falahu rida llah wa in sakhata fa alayhi sakhatu llah bwe weekyanga n'oweekyanga oba osiimye allah akwongera ate kusiima kwa allah kweyongera bweyongezi gy'oli idhan bw'aba akwagadde nga bw'okyogedde nga osembedde gy'ali akugezesa bugezesa ayinza okugezesa ng'ayita mu mukyala ziyinza kuba ssente ziyinza kuba motoka byo bityo oba mirimu kale yenkola ye subhanahu wa ta'ala yamanya kyaba ayagadde okugezesa mu kwagala kwaba akwagadde naam
Enagisa esoboka okuvaawo ekyo tebakikugaana. Olaba nti ne bwe kiba kiriibwa oyinza okuba nti omwana akunkumudde mu buugi naye ng'obuugi bwakutte, buugi bubadde bukutte bulungi bulina olububi, n'oleeta bulungi ekisena n'obulusenako eyokkirizibwa kuba ogiggyeemu n'obutto, naye bwe kaba tosobodde kukalaba mu butto ekidomola kyonna okiyiwayo n'entabu y'ennyama bw'eto kayinza okugwamu ng'ennyama yeesera, ennyama n'etabula bw'eto. Kati oleeta buleesi inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun mugisula mugitwalayo. Kati ebijjanjalo ebyo osobola okubinnyika wali n'ogyozaako n'ogenda n'otandika kufumba kijanjalo kyo mu mbeera esinga okuba ennungi. Tegerekese muzindaalo katuguzzeeyo mukama waffe tubeere nga tusaala barakallahu fiikum. Naam. Mwana omuwala okuyita mu maaso ng'osaala kirimu emirundi ebiri. Bw'aba tannaba kuzza bagamba kuzza mukono mabega, bwe bayogera bwe batyo, nakyo kitegeera. Bw'aba tannaba tekirina mutawaana, naye wonna waayitiramu ng'embeera eyo yagituukamu, sola aba agyonoonye. So bw'ayita mu maaso ga mukyala munne tewali buzibu bwonna, naye gwe ng'omusajja esolayo oba olina kugyeddamu. Barakallahu fiikum. Naam. Omwana ayagala kunkumula ate ali ku layini esooka. Sirowooza nti bw'olaga nti ofuluma waliwo ayinza okulemerawo. Sikirowooza ekyo, kujjako nga baasadde bonna balalu. Awo oyinza okulemerawo, naye bwe bakulaba ng'okutta omwana ate ovudde mu layini okyusa otunudde gye bali ne balemerawo. Emma okuba nga balalu oba nga bonna bazze banywedde enjaga, oyinza obutayitawo, naye nga balamu bakuwa faasi n'oyita, bakimanya bulungi n'oba toyogedde tono alina obuzibu bw'omwana we, ne bakuwa faasi n'ogenda. Mukama wange bwe bagaana osobola okukaaba naawe ne bakulaba ng'okaaba ne gandi musajja olaba akaabye muve waayitewo agende. Naam. Ogenda okusenga ku entukula ekitubu ne hiyo ebyo bigambo ebyo tibyawukanirawa. Ekyokubiri nti omwami afudde nogamba nti omukyala waka batalinawo wakati bawalina bannyinibo abalina kulagawo. Ekisookera ddala nti twogedde ku ntukula n'endwala byawukanirawa. Akthar ulama bagamba bye bimu, amanyi abasinga bagamba bye bimu, adde nga waliwo abaawulamu katono, naye kawulo esinga obunene bagamba byonna bye bimu. Ekyokubiri omukyala alina kulagawa, ekyo yalina okwefaako. Olwo okwefaako kuba kukwe. Shariya teyamugamba nti agende ku muzikiti atuule awo. Ekyo kiri gyali asale amagezi ge, oba agenda kupangisa oba agenda mu baana be oba afuna haji n'amutwala. Albaabu waasi', mulyango muggule ddala. Teyamugamba nti bw'abanga afudde alage wano biba biweddewo, wano si wawe, waliwo bannyini bo. Bw'abanga bamugambye abeerewo fa alhamdulillah, tewali amugobawo. Naye babanga tebamwagaddeewo talemerawo nti maka g'abaze, okuggyako nga yagamuwa naga nti nibwe mbanga nfudde gana amaka gaggo, teri akugobawo kyekyo. Naye nti afudde nnimiro baze yafudde maka la, ebyo biba tebikyamukwatako. Kyansi ennene muweebwa eryegi kumala ku myezi 4 n'ennaku 10 ng'anyoonya wajalaga mu mbeera efaanagana bw'etyo.
kibuuzo kyozemu ekyomukyala nowabanga waliwo sitira nayitayo mubega wa sitira sitira ate kirala era gwe mugaso gwayo sitira kino kyogerwa ku muntu nga taladdewo sitira bwebaawo gyemirimu gyayo gyegyo obutakosa oli eyagitaddewo gwe nooyita eno kujjako ng'oyise munda eri awolwo n'okuduma ebikonde obanga okakanyadde naye ogiyita eno gyesemba tewali gwe mulimu gwayo lwaki ebeerawo naam omukyala talina mugabo ku maali yabba agulina naye si nnyumba kujja nga ennyumba yekutte omugabo mweguli ayinza okuba nga omugabo gwalina agenda eri emmanga kayembe eyo gyagenda n'atetenkanya so si nnyumba abagigabe bagaba nga wali omugabo gwe falhamdulillah aba awangudde naye bwe gutabaawo gye guli gyagiraki eyinza okuba nga ntebe mugabo bagenza okugubalamu nga gulimu entebe egi ngaafuna gyagenda ogiteeka nga atuula awo paka lwanaafa kati kyekyo mugabo agulina teryagumugobako naye tagwegabira nti nnyumba yeyange naye allah bwamuwa abagigabye emaali nga nnyumba gyafunye fabiha wa ni'ma ateredde naye oba nga ntebe ayinza okuba afunyeko kanzu nyumba nga agiviiriramu ddala akwata ekanzu ye gyanajambalira ng'agenda oba atunda ekanzu apangisa ennyumba tewali buzibu waliwo omuwalimu ono asomesa abaana naye mukubeera nga asomesa abaana kale anakuwazamuko ku bazadde b'omwana babaana abo bakolaki basomesa okubasaba ssente buli mwana amusaanika naye eyabuuziddwa ku nsonga lwaki akola ekyo yabagambye kagende mu Qur'ani asome aya bagamba wala tashtaru biayati thamanan qalila ekyo mwalimu oyo alamulaki omuwalimu okusaba ssente talina buzibu wabula obuzibu obwekkaluubiriza kusaba ssente abantu oluusi batayinza kusobola naye bw'aba asabye ssente falhamdulillah mumuwe kuba awaayo obudde bwe n'ebigambo bye kati ekyo aya bye yagireese we yagitadde gye bayita manaatu daliil teyagitadde watuufu bw'oba tomanyi olaba nga akutereereza mu layini naye teba layini ntuufu kati manaatu daliil abantu bangi nnyo obujulizi babuleeta naye nga butomera butomezi oluusi n'ayisaawo ebintu bye naddala nga baleeteddemu tebamanyi sajja aleese aya n'ayisaawo ekintu kye naye ekyo kyeyabadde ategeeza si kyetegeeza looza tugende wabarakallahu fikum subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin